Nibangamba atandika okukola. Ngo sasulwa. Of course bali bangami bagenda kumpa. Naye jukira samala iwa deno mwezi. Kati kale nga ndoza one ya soka ibibatu byali mya mirundi ebiri. Kati naye ndoza na sose nsobolo mu omu bypassing. Yes. Naye kibatu ky'omukulu. Omukuru yateka we kibatu. Ekibatu ky'omukuru kyali tekina we kyewalika. Unless ng'ogenda kujja okolere bwereere. Paka wona akkiriza, then akasente ko kakolechi. Ontegedde ala. Akabutu akibatu go wakirowooza. Wakirowooza ko mulowooza oba kyali direct yolinga aze ewona gamba mukwano. Kino kiggwa we kiti. Ala nchino ekibatu kyali so direct. Yali taina bigambo byagamba nti waliwo n'omuntu agamba nti oh oba njagala kuwa sawa staff you look temwali mwebyo. Hey.